Abatuuze bakumye omuli omuluguudo n'okuzuulamu amayinja nga bwewakanya eky'okusiba munnaabwe Kimbugwe Abbott Ssaalongo, omuwagizi w'ekibiina kye ne UP. Batte muganda wange simuzi wa misango, tali myabufuzi teyeesimbanga woko, bamukwatira ki? Babalowooza tuffe tuli bamativu ku kino ekintu kye tuliko wano. Kimbugwe akwatiddwa ku makya kyokka abatuuze mu bukambwe obw'ekitalo bategeeza nga kye bamulanga ekitategeerekese nga olwo babadde babuuza abamuvunaana nga babagamba nti amuvunaana munene gwe bwe batamanyi. Tukanza kupolisi waoza mnene mnene. Mnene vye viche, mnene perevu nabi chegira. Na ye, wapu kame kupolisi wa mbuna anamu mnene nyo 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 nyo. Okuzibwa oluguudo okuleesebwa akalipagano k'ebidduka nga basaabaze abadde mu mmotoka balabiddwako nga basobeddwa. Nnyina w'omusibe ategeeza nti tamanyi musango mutabani we gumukwasizza. Simanyi musango mwana wange gwe yazizza, bamukutte bukwasi bwe bamutwala. Abaana bange nabalera bakyali bato. Twagala mwana. Omwana kyamusibisa tetukitegeera. Bamututte, tetumanyi lwaki nsonga ali ludda wa. Polisi ekuyonsesi mu bbanga okugumbulula abantu bano kyokka ne beeremera nga etutta akaseera akawerako okuzikiza omuliro nga n'omu ku basirikale alabiddwako ng'akuba essimu okuyita abalala. Poliisi eriko omuntu omu gwekutte mu kwekalakaasa kuno. Oluvannyuma Kimbugwe ateereddwa era n'annyonnyola engeri gye bamukuttemu. Saawa nga zigenda wera 11. Nalumbiddwa akamotoka kesitategedde gye kavudde nga kalimu abasirikale bana. Ne bankwata ne bantwala ku poliisi ekiboga nga simanyi kiki kye bankwatira. Okunkwata okuntwala ku poliisi oba abuuza ki kye nkoze, abangamba osi abadde kiragira ekikola ki, osi gume ekinkwata. Wabula poliisi eganya okubeerako ne kyeyogera okwekalakaasa kuno. Jimmy Ssemugabi yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV ekiboga.